Uganda Yenkya. Mweba nyomwe bali eddala katusubire nti bitugenda okwogera bijja tuyamba ffenna naddala mu kaseera kati bakabadde mu COVID yena eriwo asipozi n'ebiseera eby'omumaaso tugenda mu kabulo n'embeera y'ensi nga bw'etambula. Haji, embeera ya COVID nga gye tulimu ekirwadde kya coronavirus, gavumenti engeja ekikuttemu, do you support it oba waliwo ebibadde bikyaganye byolaba nti bw'oba owadde endowooza zo twandibadde tukyusa wano nawali? Nze ndowooza nti bw'otunoolola leero ffenna tukimanyi bulungi nti obulwadde buno teri yali yabutegekedde, kyekintu kikyali ekipya si mu Uganda yokka naye mu nsi yonna yonna awalala. Naye nze bw'otunuulira engeri gye tukozeemu ndowooza nti gavumenti ekoledde ddala bulungi olw'ensonga nti bw'otunuulira bansi zaffe eziri mu Rwanda n'awalala twagalawo abaana emitwalo miliyoni 15 zirigira waka. Yes, bafiiriddwa okusoma naye at least tufunyemu omukisa tusobodde okuba nga tukuma obulamu bwabwe n'okulaba nga tukuma obulamu bwa bannayuganda. Yes, omuggalo guluddewo naye nga toyinza kukyebeera kubanga bannaffe abazanyira mu kintu kino mulabye embeera weetambula ebibaddewo. So nze ndowooza nti embeera gavumenti gyeyiseemu n'okulaba nga kirwadde kino kiba kirwanyisa ekyakoledde ddala bulungi. Lwaliro mu East Africa wokka wano Uganda Katonda kyatuyambye tetunafuira muntu n'omu naye tekijja buzi kuba Muganda agamba nti lubala embeera nanaokwetadde. Okutunulirako ku ensimbi ez'enjawulo oba emivuyo egy'enjawulo egibaddemu eby'emmere, ensimbi ez'enjawulo zezibbibwa abantu ne balwawo okufuna emmere mu byalo okutuukawo oba n'ebitundu eby'enjawulo, obyogerako charge the delays ezireeteddwawo mu COVID plus the rampant corruption oba the influx of obuli bw'enguzi obubaddewo. Yes, obuli bw'enguzi ndowooza nzikiriziganya nti waliwo obuli bw'enguzi naye obutafaananga gavumenti ezaaliwo muli bw'enguzi teriyali amwogerako naye kati olwaliro ayinza okukyogerako nagamba nti gundi yalidde enguzi era obaoliawo n'abalala ne bayimirizibwa. Nzikira bulungi nga baseerabidde nga bakazuula nti waliwo abantu abataakola bulungi mu DM gavumenti mu ofisi ya prime minister officers okutuukira ddala ku permanent secretary bayimirizibwa. Nze ndowooza nti ekirungi olwaleero nti enguzi ebaweeri ne bagyogerako era ne waba nga oli amanya nti waliwo abakozi ekyabalidde enguzi. So naye bw'otunuulira emmere tuuse etya etambudde etya nga bwe twatasanse okwogera nti njogera nti ekirwadde kino kibadde kipya gavumenti gyekiri tuwaali bwetegefu bonna bonna jukira bulungi gavumenti era eyogeraga nti sige tugenda kugulira buli muntu mmere naye waliwo abantu bwe tulowooza abali pesiki olugendo gaa tukola kintu bakuga emmere. Kizibu nnyo olwaleero ku nfuna y'eggwanga lyaffe n'okuba nga twali beetegefu okulaba ne gavumenti yali evuddeyo buli muntu yena yenna oba mu Kampala ne mugulu emmere ndowooza kibakozeeko kimala nga naffe ate kuteekateekateeka okulaba nga tubeezaawo tuteekemu ekintu kitulowooza naffe tuyinza okuyambako ne twongerezaawo. Okay. So President Museveni ne gavumenti yo giwa credit oba waliwo siyinza kugenda 100% giwa credit naye at least ekoze kyesobola kubanga obulwadde buno bubadde bukyali bupya si wano bukawokka ne mu nsi endala kufa basobodde okumanyako mu nsi endala nawo ebintu si bye bimu nga bwe bandibadde babyagala okubikola naye bagezezzaako okukola kyebalina okukola kyebalina okukola. Very good. Gwe nga munabyanfuna tenga gwe tumanyi nti musajja omugundivu mu businesses. President yavayo natutegeeza nti ekonomi yaffe tennagwako egenda kweyongera bweyongezi kubeera ngaekola ki ekula bukuzi like in the next financial year gye twatandisa obutandisi, okkiriziganya naye nti ekonomi like seriously COVID-19 that affecting ze Haji? President mundoyo ye ayinza okuba omutuufu naye ate mundaba y'ebyenfuna mu nsi yonna nze ndowooza Uganda tetuli bweru wansi. Uganda tuli lwaliro nga tugamba nti ensi kyalo kati olwaleero global village kati bw'ojja n'otunuulira nti ensi zinaggwa dda edda zonna ziri mu katyabaga ka byanfuna era nga bakugamba nti ensi ejja kudda nnyo emabega toyinza kugamba nti waggulu gye muva ate muli kijja batuukako kijja tutuukako kubanga nti ebyenfuna bingi byesigamizibwa nnyo mu nsiri ziri endala ezituwa obuyambi. So n'olwekyo nti bwe long run kankuba ekyokulabirako batourist abajja kuno abasinga tebajja kujja bw'otwala entambula z'ennyonyi
zijja kuba za muwendo gwa waguru expensive olw'okuba nga balina okutuukiriza ebyo birina okutuukirwako kanko ekyokulabirako nti ennyonyi emu ereeta abantu 12 bwebanaaba batandise okutambula ejja kuba ng'egendamu abantu 6 ani agenda okusasula essente ze ez'emirundi 2 okujjako nga ddala kimu kukwatako nnyo ebyonna byonna bireeta ebyenfuna by'ensi okukendeera bwe bukendeera eri waggulu bwe tuweibaiba nti ali wansi tojja kituukako hotel zaffe olwaliro nkalu kati abantu kizibu nnyo okutambula asasudde tikiti ya waggulu atajja abeere mu Uganda obalowooza nga netyekakasa ebyonna byonna byonna bijja kutukwatako oba twagala situwagala so n'olwekyo mu mbeera eya waggulu oba okutwalira awamu nze ndaba nti ebyenfuna y'ensi yaffe Uganda n'ensi okutwaliza awamu tebijja kuba bulungi n'akatono. President yavaayo oba government of course yavaayo bava ne bafulumya the stimulus package gyasuubira nti egenda okubeera nga reviving oba ng'ezuukusa ebyenfuna by'eggwanga lya Uganda mu post COVID-19 era oba mu COVID-19 ng'agenza avaawo bwatyo. Haji embeerezi nawabiza byonna ebyafulumizibwa byonna wabiraba okaanya na buli kimu okugamba nti ddala kituufu stimulus package esobola okuyitimulisa ekonomi yaffe oba ebyenfuna mu maaso awo gye tulaga? Tekisoboka, tukyalina ekizibu kinene nnyo. Ensi yonna bw'oba tunawo okwefuga mu byanfuna tuyinza kugamba nti mwefuga. Tuyefuga kati emyaka kumpi 5 nga mu 6 niye tuyefuga mu byabufuzi. Naye otasobola kwefuga mu byanfuna tetuyinza kugamba nti n'oteekawo package efaanana etya nga abakukuwa ebiragiro bafukyava bweru kiba kizibu nnyo okugamba nti onoyongera ku byanfunayo. Andaba njala nku ekyokulabirako olwaleero. Mu Bank of Uganda tukyalina mu ba regulators be bakuwa embeera nga weyandibadde. Abasinga bali mu World Bank ne IMF bonna bakyali bazungu. Tetulina mu kyetukola wadde Bank of Uganda mugiraba yaffe kyekiyitamu okujjako nga World Bank oba IMF representative regulators bakkiriza ekintu ekyo kikola kiisaamu. Kanko ekyokulabirako baatuwa package muwulira ssente zajja miliyoni nga 48 ez'okugamba nti zakutuyamba. Baatuteekako ebago bagamba nti 50% mulina osasula abakozi emisaala. Kati njala kumpuliriza olabe tosasula omusaala tegukomawo guba gugenze. So sigamba nti okiinvestinza awantu nti olwaire bonna tusimba ebijanjaalo mu myezi musimba ekijanjaalo kimu mu myezi 3 nja funamu ebijanjaalo 5 oba 6. So nze ndowooza nti tukyali kiseera kizibu nnyo gavumenti okutuukiriza ekyo nga tukyalina ba regulators be tutalinaako nga bava bonaayira be batuwa ekyokukola. Ekyo kiba kya mutawaana kubanga ebyenfuna bya Uganda tetunnakwefuga naye twefuga mu byabyafuzi n'ebyenfuna tunnakwefuga. Yes. Abantu banaganyulwa mu stimulus package eno muzeeyi ani kuwadde ekyokulabirako tekijja kukola nga ba regulators kanko ekyokulabirako tolowooza nti gavumenti emanyi nti agriculture sector yalibadde esekebwamu ssente nnyingi ne bannaffe ba regulators tebakkiriza kuwa bya bulimi nsimbi nnyingi so ng'ate ewaabwe waliwo kye baita subsidies 50% bagiti zaabwe zigenda mu subsidies zaki za byabulimi ne bwekituuka muffe tebaagala kikola kikikuwa akati kino kyosingana nti gavumenti eri mu kattu eraba ekyokukola niye olw'okubanga tetunnaba kwefuga mu byanfuna tukyawa ebiragiro y'ensonga lwaki ezo slowza zizokola kizindo tuyambe zinaakola. Laki tulina kukola ki alhaj oza kiki ekirina okukolebwa okulaba nga ekonomi nga buli omu ali included ate era ng'egenda kubeera nga revivingibwa okugyako nga tuzze mu drawing board ne tugamba enough is enough abasajja nga ba Mao Zedong ba China kye baakola ne bagamba nti leka tutandike n'ekyaffe kye tulina tugaana okutwala ebiragiro ebiva ewalala tujja kubonaabona aba myaka 12-13 niwe tunavuunuka ekyo tujja kubanga tutandise okubanga twefuze oba ekyo bosingana nga China economically yefuga ate n'ebyofuzi yekoze eki era yefuga so
okujja ko Uganda nga tunudde mu mbeera efaana bwetyo olwaleero kiba kizibu nnyo okugamba nti tunasobola okufuna kye twagala nga tetunnaba kwefugira ddaddala mu byanfuna. Yes. Oluza haji gavumenti eno ku nsonga gyeyogeddeko y'okubeera self dependent, of course nzijukira mu 10 points program era pulezidenti yakissaamu okubeera nga economy yaffe nga eri self sustaining ate nga tuli independent. Do you think maso gye tulaga with the leadership obukulembeze buliwo kisoboka ekyo haji kyasoboka? Kyagaana. Ojjukira bulungi bajja ne points ezo. Tujjukira kyokyajjukira bulungi nti talaba nsonga lwaki ekitanda okuseera yajjiranga baguze ebitanda bya mu set house nga baguze bweru naga talaba nsonga lwaki ekitanda pyo tetubigula bwayise naye eyo yakoma mu kwogera mu myezi nga mukaaga bw'otunga mugenda mu set house bulimu ekiriyo lwaleero teri kikolebwa wano kyonna kiva nga kivudira oddawa na so nze ndowooza nti ekyali ekirowoozo kye baali bayina nga bakyayina bakyali mu nsiko nga tebanatuuka mu bukulembeze naye bw'otuuka mu bukulembeze wabaawo ebintu ebigamba nti nedda siwandibadde ebisiba bikola tujjukira bulungi pulezidenti wa Uganda bwe yali nga yakatwala ng'ali mu lubiri ng'akyazizza byalimaana yakwata eggama era nga kwanyera kyayi n'akafoomu naye byalimaana olw'okuba yali amanyi obwa pulezidenti bwe yajja yagaa nsitula wansi kubanga ndi pulezidenti era nagaa sinywera ku ggama kuba ndiki ndi pulezidenti kubanga pulezidenti gwo makitinga ensi yo ate bw'oba nga tusobodde gimakitinga kwenza chukula wotu. Kwa hiyo norwecho nze doza nti dream yali nungi na ye chari kizibu nyo jitu ukiriza. Yale yinsonga lwaki olwaleero ebyo otwala programu ziba girako zaachi ukada. Yes. Okutunulirako ku ebirowoozo bibye biri wa Haj. Ng'oggyeeko eky'okugamba nti tu investinge mu byobulimi. Bintu ki ebirala tulina okuprioritizingako kugamba nti economy tusobola okugizza waggulu. Maso wetulaga. Njeroko ekyokola yoko. Yes sir. Abantu bangi banenya amini. Naye nze ndowooza yali nationalist. Oh. Bangi banenya amini. Bangi. Naye nze ndowooza yali nationalist. Asooka. Kubanga omuntu bwabanga oli mulwadde wa hania engeri gy'oyinza okuwona kukulongoosa peeni gy'oyitamu yekuyamba okulukawo obubaka owonye. So amini bwe yajja n'ateekawo enkonomi ku wo abantu singa baagyongerako bwongezi ndibagenda nga bagirongoosa twalibadde tuli kyetumuzugu kyayita the right track naye olwaleero si bwe kiri tujje kwesigama n'olwaleero nti emmombo ze mu nsi yaffe tuli mmombo ze enjeru ate nga ffe bannansi nojja osiŋŋaana nti olwaleero waliwo kyetaxolide ng'omuddugavu taweereddwawo awano owannamaddala incentive oba okumuyambako nejo singananga omudugwira ata weereddwa kinene nnyo obutafaananga mudugwa wawa kanko ekyokulabirako ye mwami Sembule yali akola emitayimbwa amabaati nefaananga ebyo yali agala milioni bbiri bazungu bakiyita backup oba bakola nnyo okulaba nti omuntu okuyimirira kampuni tebaazimuwa roofing nejja nga yagala milioni 10 ne bazimuwa batubataddeko nakantu kona konna akati oli yagala biri na Uganda oli yagala nebagaana ow'ekumi nebazikola ki olwaleero mpulira nti bakoze radio nesya Sembule yali atandise okutandika okukola radios yali atandise okukola tv nefaananga ebyo kati baakiwaddeko omukisa ngenza okukiwulira nti bagenda kukola radio zetugenda okugabira abeeru nga bonna bonna bachina bakoze eki bagenda okukola ekintu ng'ekyo akati tuyinza kulowooza nti katuli mu nsi yammwe muyinza okuba nga munagenda wala nga gavumenti tefuddeeyo kubanga omuntu okukola radio kusigama nti ebyuma babyokera wano ne bakuŋŋanyiza mu mashini bonna bonna ne bajja bona okuyunga buyunzi ekyo kigaanira ddaladdala munnayuganda yenna okugamba nti ayinza okuyunga radio ezo naye naaba nga azitunda n'oleeta abachina era n'obanyumirizaamu na good old factory ya radio ya fridge nga bagenda kuyunga nyonge ze ndowooza nti tukyali wala tugamba nti tukyalikiba backward tukyali wala so wetunaaba tetunaba kufuna bakulembeze
bayinza kusula bana Uganda nga bwe bagenda okubanga nabo babeerawo Uganda ejja kusigala ng'ekyali wansi. Sirabamu programu ya gavumenti gyeyina eryawo esitula abantu baki abantu bawa. Yes. Oyogedde ku ky'obukulembeze Hajj. Abamu era simanyi obukkanya namu abagamba nti ekizibu kya Uganda its leadership. Siroo omanyi leadership bukulembeze naye leadership wangeeki ani nze njja kubyawulamu obukulembeze kyangu everybody ayinza okubeera omukulembeze naye omukulembeze gwe tulabanga is a nationalist mwoyo gwa ggwanga agamba nti wakiika tubonebwe n'emyaka asatu naye nga nzigyeyo bannayuganda babenga bali ku top bwe tunaati tunafuna mukulembeze afaana bw'atyo nga tukyalowooza nti bw'okulaakulanya abaddugavu toyinza kubafuga kuba balina ensimbi then kikyali tukyaliwala nnyo oyo tuba tukisigazza nti omukulembeze akulembera bukulembeze waggulu naye nga tasobodde kujjayo bantu be okuba nga batwala ki abatwala waggulu. So nga bwe nasobozesa okugamba nti mu nsi yonna teri nsi erigenda nefuze ng'ebyenfuna yaabyo bikyalina bagwira babiddukanya olwaliro gana otunula olwaleero genda mu banki zonna zonna olwala babanki nga kusimbi esene zisinga obungi bonna bagwira naye ng'ate baleeta ebintu ebyo 99.9 babiguza bantu bawano lwaki tokkiriza munnayuganda n'akola ekintu kyekimu naba ng'ate era yakola ki yagula ebintu bye ekyo njali kikutegeeza twakiriko mu 1958 aliwo myaka 13 etutandikawo kyebayita boycott nga waliwo mukiseera ekyo omwami Augustine Kamya ne banne beemulugunya lwaki omuddugavu talina bizinesi yonna mu Kampala oba ne mu bibuga ebirala nga tefusinga okugula ebintu ebyo nebateekawo boycott eyo yatuyambe nnyo okulaba nga n'omuddugavu avaayo okulaba nga nayo afuna obuweerero bizinesi nga bwe zaali baddewo nejjukira nga waliwo okwegugunga okwali mu namba 8 nga abaddugavu era bakaana ekintu kyekimu lwaki abaddugavu be balima emmwanyi be balima pamba tebakkirizibwa kubaana generis oba nakusunsula mmwanyi zebaali beerimira era bakirwanako ne bafuna Mengo Cooperative Union Kigezi Cooperative Union Bugisu Cooperative Union n'ebibiina ebirala bingi bwebityo ebyajja so n'olwekyo tukyabulamu omukulembeze ali nationalist agamba is enough is enough katubonebone nga baddugavu nga maawe yakola ne n'agamba nti at least mu myaka egijja kajuya asatu Uganda ejja kuba yenodde mu byenfuna nga sinava ku byenfuna Hajj ebirowoozo bingi ebibaddewo abantu bangi bazze baaffectimu ofcourse nza okwesa bannayuganda bona n'ensi yonna awaka abantu babadde waka mu lockdown utility bills oba ebintu bye balina okukozesa ewaka ng'amasannyalaze amazzi n'ebintu ebirala byonna abantu nga bakaaba bandyagadde okuwaivinga oba gavumenti ewaivinga ku misolo ku bintu bineene abayizimbe bali awo renti waabwe ensonga zonna nga zitambula buli omu akoseddwa Hajj ebizibu ebyo tubadde tusobola kubikwasaganya tutya waliwo abalina amabanja mu bank zi interest rates ze ziri waggulu ebizibu ebyo omukulembeze w'eggwanga oba n'abakulembeze abalala badde bina kutamuziba bitya Hajj abantu babeerenga bibasavinga bano atist nga bamanyi nti babalinamu obwesigeolwaleero banka zaffe 95% si zaffe wano ebiragiro biva bunaayira ensi kyola bizinesi zibaddewo nga Europe China n'endala ziyambye nnyo abantu baabwe kubanga financial institutions the bankers zonna za bannansi tusazeeko kino nga tebeebuuzizza ku bakulembeze beebunaayira wetunaaba kyevudde kugamba tukyalina ekiseera ekizibu bwetunaaba tetunakwefuga economically tetuyinza kuvaayo tyobaosiŋŋala nti abamayumba babawola mu banka waliwo ababapangisaako ebifo bagamba nti yes naffe batubanja kati nogyosiŋŋana nga buli omu akola gavumenti yawona olwaliro teyina busobozi bwenza gaanagamba nti banka gundi tubagambye musaleko kino nekikolebwa kubanga bano ba business people bajja kukola sente toyinza balagira naye singa banka ezo zibadde zaffe wano waali baddewo zibalagira
era namanya tuyamba gwanga lyaffe mu Uganda lifaana ng'ebyo. So kino COVID yene tuyambe kinene nnyo ne government policies balabye okwatandika okukyusa. Tuli safe okusigaza nga tukyalina banka zaabyabugwira oba kituyamba okulaba nga banka zaffe nga zaali TFA, Greenwich Bank ne banka ez'endala. Wadde zikoze ebisobyo, leka tujjemu abo abasobezza tuzikulaakulanyizigire mu maaso. Ninga banka zaaki, banka zaffe. Wenatuuka mu mbeera efaana ebyo, tujja kuba kukifuna okufaana ng'olwaleero. Bwe tulina banks ezifugibwa nga bali London oba bali New York, nga bawa ebiragiro bya banka za wano, setuyinza kuba nga tusinga okufuna nga tufuna obuyambi bwonna bwonna mu mbeera efaana bw'etyo. Okutunulako ku kibuga Kampala, yes. Of course kiwaweerezaako nga meeya. Okutunuulira ku nsonga kati zonna eziriwo, luza kansoze ku nsonga ya ebizimbe ebyenjawulo, ekiri controversial nnyo, ebizimbe ebijja bigwa ne bitta abantu ekyagwa recently, contradiction ezibaawo. KCCN egamba abantu baba twategeera nti ebizimbe bino bizimbibwa ekiro, bikoleddwa bitya, ne tumuyimiriza ne nagenda maaso ng'akola ki, ng'azimba. Ku mulundi gwo wali okikola otya Haji, nga ebintu byali tebitindukika oba kumenyeka bwebityo kubeera nga bigwa ate ekyawukana ku mulundi guno? What was the difference? Tuyinza olusi kunenya lwaka plastic council kukola nga gormeya olwaleero, etteeka lyafugira mu biseera erimu n'eryange. Eriyange nalina obuyinza ng'asobola okuyimiriza ekintu kyonna kyonna. Olwaleero mmeeya alina akaseera akazibu nti waliwo be bayita ba chief executive, be balina ba engineers, be balina administrators, bazibu nnyo, tobawa biragiro. So nga zinasobolanga okubawa ebiragiro n'okubayimiriza. Akati ndowooza nga tukyalina embeera efaana bw'etyo, ebizimbe bijja kweyongera nnyo okukola ki, okugwa oba n'okubanga kubanga nti eyalibadde gwe balonze ate si yalina obuyinza okuddukanya ebintu by'ekibuga. So n'olusaŋŋana nti ate ayita mu bantu balala, nga embeera y'omuntu oli waba amanyi si gwe amuyinako obuvunaanyizibwa, ne bwona omugamba ekifaananyi kiti ayinza okugaana, ayinza okukikkiriza. So nze ndowooza nti balongooseemu kuyinenengana kuli mu kibuga si lwakunena nga bakola ki, naye olwokuba buli omu amanyi omulimu gwe, kiyinza kuyambako okubanga ebibuga ebyo ebibizimbe oba oliawo tebijja kwonooneka nga olwakajibu ebyonooneka olwaleero. Waliwo ekalo olwa muzungu akiyita kiri to whom it may concern, ani gwe kikwatako. Akiso n'olwekyo nti ebeera ekoze ki, ezizza nnyo omutindo gw'ebintu byammwe ebikolebwa mu kibuga Kampala.